okoyo ina jetiraga bana atalinyanga kunyonyi bananga bako nze nali sikimanyi tomuntu bwavebwe rwagamba joni yankoye njakula ba next week namala linyanyonyi bane nyonyi ekoya nze namala ne jetiraga okumala omwezi ngapulya kamunguruze enyonyi yapisa bubi niraje zinatwala munyonyi muzimpenzirie kwa sijiddamu bana bange sidda munyonyi nze enyonyi yapisa bubi jetiraga yapisa bubi bulwadde nosebo bwaddala